Bannamasaka, kuba waliyo abantu be bazze mu bo babalagira bulagizi. Muntu kyayinza okulagira akulese Mpuuga, akulese Bwanika, akulese Juliet Kakande, nammwe ne mukkiriza mbu babategeerere. Mbadde nzija wano nsanze omusajja awo ng'ayambadde akakoofiira akaaba naffe betuvuganya nabo ku bukulembeze bw'eggwanga, naye azze wano lwakuba siyinza mulokeetinga. Aŋŋambye naye munaye bw'ombuuza ekimpalanya Mpuuga sikirina. Mpulira waliyo aboogerayogera ebintu ebyo nange ne mbiyingiramu. Kakati waliwo abantu nga naawe oli kumpalaniraako naye ng'okimanyi nti Honorable Mpuuga ye mubaka asinga obulungi mu babaka be tulina mu kitundu kino ekya Buganda. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo, ebyobufuzi tebiringa kuwagira Man U n'Arsenal. Ebyobufuzi kugenda kugabana keeki ya ggwanga. Buli omukozesa omukisa omubi, kuba Abaganda mukozesa omukisa omubi, era wano mu Buganda w'okyawulira gundi teyasoma, gundi bamutaddeko petition bamuggyeyo, era nga wakyaliwo ababakubira engalo, naye nga mulina abantu abateekeddwateekeddwa be mutawa mukisa kugenda kusakira ggwanga lino mugabo gwalyo. Ab'e Masaka nze ndi w'e Kalungu, tubeegomba. Mu myaka 10 egiyise, ekyamazima mu Buganda yonna, kuba ngitambudde ngimanyi, Masaka kye kitundu ekisinze okukulaakulana. Ekibuga Masaka we kiyita oba constituency z'ababaka abakiikirira Masaka, ekisooka okwaniriza kulaba mataala. Buli woba oyingira ekibuga Masaka ne mu byalo eri simanya butendewa, ogenda okulaba ng'amataala gakwaniriza mu kibuga. Ekyo nno kijjawo lwakuba Bannamasaka mwalonda abakulembeze abasobola okugendawo basalirako ekyeggwanga ne babaako bye boogera. Naye mwagala okutwala abantu babutika amatama batulyeko ebintu tutandike okukolima. Akalulu kammwe ak'emyaka 5 kagenda kusalawo kinene ku butya Buganda bwegenda okubeera. Bannamasaka tetubangako bafala. Mu Kampala, ekibuga Kampala nakyo ffe tukizimbye. Kakati ate tuyinza tutya okwonoona gye tuva? Ani yabalonga Bannamasaka? Muyinza okutuuka ku bujego obwo? Basebo ne bannyabo, ababaka bano mbagambe nti Democratic Front kye kibiina kyokka ekirina ttiimu nga nekyegenda okukola mu palamenti bakimanyi. Bano boolaba bano buli omu amanyi ennimi bbiri ate azogera n'aziwoomya. Oluganda balumanyi n'Oluzungu balumanyi. Era ba Amuriat bali ab'etteeso ba mukyala Akiro okuva mu Mambuka banaaba bafukumula Oluzungu, kuba tumanyi waliwo busajja obujja ne bufukumula Oluzungu ne butiisatiisa abantu abammwe ne balinda ku madaala ga paalamenti nagula puroguramu ku rediyo we boogerera. Eno ttiimu kye mulaba egenda kubakiikirira bulungi. Bano bonna ennimi ezo bazikuba budinda, kuba tubateeseteese tumanye kubeekenneenya. Njagala okubasaba ba MP, nsabiddwa MC kyolw'obudde kuba sawa 12 tebaddamu kampeininga, naye njagala ssebo onzikirize mbawe buli omu ayogere erinnya lye abeeko nekyagamba mu ddakiika 30. Masaka oye! Masaka juu! Owekitiibwa Mpuuga oye! Abakyala gye muli. Erinnya Nakafeero Flavia, yegwanyiza ekifo kya ssentebe wa disitulikiti e Wakiso. Nange negattamu ne bonna abavudde mu bitundu ebyenjawulo. Nze ndi w'e Wakiso, naye naffe ab'e Wakiso twasazeewo tituwagira Owekitiibwa Mpuuga. Kati mwe ab'e Masaka bwe munaatukola obubi, Uganda yonna munaaba mugiryazaamaanyizza. So nva waggulu nga nsabira Owekitiibwa akalulu mukyala Juliet Kakande ne meya Nakumusana neyanza nnyo. Akabonero kiki? Muti. Oyanjola linnya lyo lyokka mu constituency. Kyanja Mawejje, omwana enzaalwa owasaza Masaka. Nasomera Saza Primary School, Kimanya Primary School, Blessed Sacrament, Kitovu Girls Primary School ne Kako Secondary. Ndi Munnamasaka gwe baweereza e Wakiso nga mumukubyeko enfuufu, ate nga ndi mwana Oyo akkiririza mu mazima n'obwenkanya, era nzize wano basaba nti tulonde Honorable Mathias Mpuuga, tujja kuba tukoze obulungi obw'ekitalo. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Akanyomero ako katukakomyawo kubanga obudde butulese, obudde butulese, obudde butulese. Ab'e Masaka gye muli, ab'e mugamba ki? Yenze Okello Samuel George. Name and constituency, tugende. Dr. Omari Charles Simbago okuva e Busoga, era nga ni National Vice Chairperson wa Eastern Region, asaba akalulu akaawa ek'e constituency. Nditoolayo ababaire kubonabona, mwebale. Oye oye oye! Masaka oye! Oye! Oweekitiibwa Mpuuga oye! Nze Nakandi Winfred, omubaka addako owa Nakawa Division East Constituency. Oye oye! Aine byona Innocent okuva erw'emiyaga. Yes, abira byona yamaliriza. Aha. Nasaasira Happy Fainuzia eyateekateekeddwa okutegulula Yoweri Ssennyonyi omuluuli. Happy, happy. Nakitende Adelaide Salama, omubaka omukyalo owa Kampala District. Bannamasaka, mbadde nsaba ku lw'obulungi bwa Masaka tuvootingire Honorable Mathias Mpuuga, Juliet Kakande n'Abed Bwanika. Neyanziza, neyanze. Mpuuga oye! Juliet Kakande oye! Amuletia oye!